bannaffe bannayuganda tuli mu biseera by'olutalo ono sematero wa kasooka ddala so tetulina biseera bya kusaaga tulaba bannayuganda abamu basaaga nga balowooza nti tuli mu holiday so twagala kubabulira ddala bannayuganda bannaffe tuli mu lutalo bwe tubanga twagala kusaaga katusooke tumalire mu lutalo olutuliko lwa COVID-19. Ekirala nagambye nti okuwa emmere mu bitundu byetutandikiddeko ebya mukawempe bigenda bulungi nnyo. Tumaze okuwa emmere mu bitundu bya bulwadde abantu 32 families tumaze okuwa mu Kisenyi 68, Kulumba 458, Lule 167, mu blocks ABC mu Bwaise 2 248, Rufura 39, Mukarazi 25, Tebyoleka 165, Muhezi 277, ate mu Bwaise 3 Katogo tumaze kuwa families 2, mu Bugalane 182, St. Francis 287, then Kawala na Mukaga. Ekirala tuvumiridde ddala abo ba propagandists abagenda nga balimba ku social media nti emmere eno gye tuwa bannayuganda baffe erimu poison. What's poison? Obutwa. Twagala nnyo bannayuganda baffe. Bannayuganda tetuyinza kubawa emmere ng'erimu obutwa. So tuvumirira ddala abo abagenda nga balimba bwe batyo. So bannayuganda twagala kubabulira nti emmere gye tubawa emmere nungi, emmere ya kuyamba bannayuganda bannaffe abatayinza kufuna mmere mu butale olw'ensonga zitirimu mu biseera bino. So tulina kubanga tuluwuliza bulungi bannaffe abatukulembera bye batuwulira, ekyo kikulu. Bwe tugoberera ebyo advice gyetufunye okuva ku mukulembeze w'eggwanga, kuva mu experts baffe aba Ministry of Health, luno olutalo lwe tulimu tugenda kuluwangula. So advice gye twagala kubanga tubawa every day. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Olwaleero tutuuse wakati lwe lunaku olw'omusanvu olwa kafyu kwezi 14 omukulembeze w'eggwanga ze yalangirira, ate nga bwe tweyongerayo ne mu bugazi okulaba nti tunyweza enkola ey'okulaba nti tuziyiza ebikolwa ebisobola okusikiriza obulwadde buno n'okubusaasaanya mu ggwanga. So n'olw'ensonga eyo tukubiriza abasirikale baffe baleme kuddiriza, twongeremu amaanyi mu mpeereza olw'okuba ekirwadde kino ekya ssennyiga ow'amaanyi kikyaliwo, ate n'emisango gino egya bulijjo nagyo newankubadde ekiseera kino tulina emisango mitono gyakendeera nnyo egy'obubbi, okutulugunyizibwa, ettemu n'ebirala, naye emisango gye tuzze tuwulira gy'egy'obutabanguko mu maka olw'okuba nti abafumbo ne famire ezisinga abantu bali wamu, beekuumidde wamu mu kiseera kino
so obuyisayisa obw'enjawulo obulungi n'obubi bugenda bweyoleka mu kiseera kino ekiviiriddeko obutabanguko okubeerawo. Tubadde tulaga wano abaana babiri abattibwa mu bitundu by'Embaale. Oli yakuba omwana akakumbi ku mutwe olw'okutabanguka ne maama, n'omulala mu kitundu eky'Ekisoro. Mu bitundu by'eggulu twogedde ku abafumbo ab'emirundi ebiri ng'abaami bavaayo ne batemula bakyala baabwe olw'enkaayana ezitaliimu maanyi. So newankubadde twakendeeza ebikolwa eby'okukwata abantu naddala b'emisango emitonotono, naye twagala okuteeka essira ku butabanguko buno mu maka, kubanga kitulaga nti okwogera obwogezi tekimala. So tulina okwongeramu amaanyi okutaasa abantu baffe, naye ng'okutwaliza wamu twebaza bannayuganda olw'okubeera abagumiikiriza mu kiseera kino ekya kafyu. Katutunulire ennaku zino 7 mu kitundu ekyokubiri tulabe wa bwe tunaatuuka. Jjukira nti bwe tuba nga tukwatidde wamu ekirwadde kino tujja kiwangula. Lwaki twongeramu amaanyi? Olw'okuba nti Uganda tugezaako, naye obulabe buli nti tulaba nti cases zeeyongera, ate ne mu nsi ezituliraanye nazo tulaba nga cases ejja ssenyiga ono kibeera kya bulabe, kubanga muliraanwa wo wabanga naye alina ekizibu kyekimu, ate ng'ensalo zaffe oluusi newankubadde tunywezezza ensalo, naye mukyalimu abo abatambuza ebyamaguzi naki. So tulina okulaba nga ffe nga Uganda twegendereza ate tweyongera okugoberera ebiragiro by'obuteereraana n'okubeera abayonjo mu buli kaseera. Twasobodde okugombamu obwala abantu abamu abatonotono abazze bavumirira enkola eno. Mulimu badriva ab'emmotoka ezakkirizibwa ez'ebitongole ez'omugaso eri bannayuganda abazze bavumirira enkola eyo, nga bagenda mu maaso ne batikka abantu emabega wa pick-up abatalina kakwate ku mirimu gya kitongole ekyo, ne bafunamu ssente. Ekyo tuvuddeyo tusooke tubawabule, then oluvannyuma tulabe engeri gye tujja okwongeramu amaanyi. Tulina omwami omuvuzi wa posita gwe bayita Kyobe Francis, ono yakwatiddwa, bamulaze egenda kuleeta samples ez'abo abateebereza okubeera abalwadde okuva eggulu. We yatuuse mu kkubo n'atikka amanda, ate mu manda ago ate n'akwekamu abasaabaze. Katuteebereza bano abataano abasaabaze be yakwese mu manda bawakuba nti bantu balwadde, badde e Kampala, ekirwadde bakijja eri bakireese. So ebikolwa bino biraga nti waliwo abantu abatannaba kufuna abatannaba kumatira oba kufuna kifaananyi ekyekirwadde kino kye tulwanyisa, ekintu ekikyamu ennyo. Kati nga abatembeeyi batandise okukomawo ng'ekiseera tekinnaba, nga tebannaba balangirira kudda ku makubo, batandise okudda gye banaasitula ekirwadde oba gye banaakireeta. So tugenda kukwatagana ne KCCA olunaku lwaleero, abo batandise okudda ku makubo tebajja tuvunaana nga tubakutte. Tulina abantu 78 be twatwala mu kkooti ku Lwokutaano olwaggwa, 48 ku bo bakkiriza omusango ogw'obutagoberera biragiro n'enkola esobola okuziyiza obulwadde buno n'okubusaasaanya, era bano 48 mu kkooti ya Buganda Road babasalira emyezi 2 gyandibadde amala ne famire y'awaka
agimalidde mu kkomera ekitalya sigamba nti oba kumpi ate ne mu kiseera kino tosobola kugenda nga omukulu w'ekkomera bwananyonyi. Tulina n'abalala basatu bano bakkiriza omusango era ne babasalira emyezi 3 era nabo batwaliddwa mu kkomera ly'ekitalya era gye bali. Tukyalaba abantu abakyavaayo ne bagenda mu masinzizo. Wiiki eyo tulina abantu 65 abakwatibwa, 41 ku bo bagenda okutwalibwa mu kkooti olwaleero. Ekikolwa kino tetukyagala, kikolwa kibi nnyo. Tulina mpozzi n'abalala abadde bajeemera security. Ebikolwa eby'effujjo byo bikendedde naye tulina abantu 17 abaali beenyigidde mu kubba ebintu by'abantu mu wiiki eyo. Mpozzi tulina obutambi bwe tuzze tulaba obujja ne bugezaako okulwanyisa enkola eno n'okusiiga gavumenti enziro nga waliwo abavaayo ne balaga nti emmere yagabiddwa yabaddemu obutwa naye ng'abantu batandise okugiriirawo. Kati olunaku lwaleero tetulina yaafu. Abalala bagamba nti abantu bano abalwadde abatwalibwa mu karantiini bo tebakomawo, battibwa ate kiyambe gavumenti okufuna obuyambi. Bikolwa bikyamu. So bano abantu abagenda basaasaanya ebigambo amawulire amafuukuule mwe muli ne pasita omu gwe twakutte muwanguzi Andrew Paul ono ng'agenda alaga nti gavumenti terina busobozi bugabira abantu baayo mmere n'ebirala bwe bityo, ebintu ebituzze mabega ate nga tulina okubirwanyisa. So twagala okuwabula abo oba gavumenti okwatagana nayo oba nedda, naye mu kiseera kino si kye twagala. Twagala tukwatire wamu tutunuulire nga bwe tutunuulira ebitambula mu nsi ez'enjawulo. Mulimu ensi ezitasobodde okulwanyisa ekirwadde kino ate mulimu n'ezo ezirabika okuba nga zitondowera zikoze eki ziremeddwa olw'enkola embi nga ku lunaku lumu abantu 607 bafa olw'ekirwadde ekyo. So bino tubiveeko tukyuse enkola erabika okuba nti ejja kutuyamba nga ffe. Ekitongole kiri ku ddaala ery'ensi yonna ekya UN Women ekigattira wamu abakyala nakyo kyeyongedde okukwataganira wamu naffe banna security mu kiseera kino okulaba nti badduukirira abantu abalina obutabangako mu maka, naddala abakyala, abaana n'abo abatalina busobozi mu kiseera kino. So balina ennamba ze batuwadde eza FIDA wano mu Uganda. Ennamba zino za bwereere. Osobola okukuba 0800 5 oba osobola okukuba ennamba ya Uganda Law Society nayo nga ya bwereere 0800 100 ne 15. Oyinza n'okukuba ennamba ya Justice Center Uganda wano e Kampala, waliwo ennamba 0800 100 210. Ennamba ezo zisobola okukuyamba okufuna obuyambi wonna wonna w'oli. Kyetugezaako kyetwagala okusembyayo abasirikale 16 abakwatibbwa olw'okukozesa eryanyi eryasukkiridde ku kyalo kimu ekisangibwa e Loroko mu town council ye Elegu mu district ya Muru. Mulimu ebifaananyi bye mwalaba awo ku mutimbagano egy'enjawulo nga giraga abakyala abatulugunyizibwa mu ngeri emu oba endala. Kino kyaliwo nga abasirikale baffe bagezaako okugumbula abo abatuuze ku kyalo kino ekya Loroko. Ekyalo kino abasobola okugenda Elegu waliwo obuyumba buno bunyegenya buno bye tutera okuzimba obwo n'osanga nga omugotteko
lw'amaanyi. Kati abantu bakuŋŋaanirawo nnyo ate mulimu n'ebikolwa ebikyamu ebigenda mu maaso, so nga waliwo obulabe mu kitundu ekyo. So abasirikale baffe abaali ku patro basobola okugenda mu kitundu ekyo ssaawa 2 basobole okulemesa n'okusaasaanya abantu abo. Ekyaviiramu lwakweryanyi lye baakozesa lyali lisusse, basobola okusamba amayumba, enzigi, buli gwe bajjamu bakasuka wabwera, ate enkuba yali etonnye, abamu ne beevulunga mu bisooto era ebifaananyi tebyali birungi. Oluvannyuma bano basobola okudduka ew'omukyala abakulira gwe bayita Auma Beatrice ate nga landlord erudda, n'akuba ebifaananyi ebyo bye mwalabye ne biryoka bijja mu ofiisi ya Lieutenant Colonel Nakalema era kwe kusitukiramu n'aweereza abasirikale abasobodde okugendayo. Abantu abaatulugunyizibwa twasobodde okufunako 38 omuli abakyala 31 n'abasajja abawerera ddala 7. Bano basobodde bali mu kufuna buyambi na bujjanjabi okuva ku saidi yaffe nga banna security, kozi waliwo omwami omu eyamenyesa omukono gwe bayita Kuma Charles Adigoli ali ku ddwaliro erya 4th Division eggulu. Abakulembeze banna security okuva ku UPDF, Uganda Police ne Prisons bavuddeyo ne bavumaganya ekikolwa kino ekyokukozesa eryanyi erisukkiridde mu kifo ky'okuwanirira eddembe ly'obwebange ery'abantu baffe ate bagenze mu maaso ne babatulugunya. Abapoliisi 10 abaakwatiddwa twabaguddeko omusango gw'okutulugunya abantu era bakuumiddwa ku poliisi eggulu, kozi n'abasirikale 6 nabo bagenda maaso ga court martial egenda okutandika olunaku olw'enkya. Kino kikulaga nti tewali musirikale gwe tuzibira liiso, wabanga akontanye n'empeereza tuvaayo bulambalamba. Naye nga kino tuvuddeyo okulaga eggwanga nti mu bugazi bw'empeereza obuva eri banna security, abantu be tulina bantu abaweereza n'obukugu ate nga balina n'empisa, kyekitusobosezza nga banna security okuwanirira ebyokwerinda mu Uganda n'okukuuma bannayuganda. Abakulu bano basazeewo nti ate tuddeyo buto, tutandike ate okwekenneenya buto buli musirikale kinnoomu n'okulaba nti tuddamu okubongeramu amaanyi mu ntendeka n'engeri gye balina okukozesaamu ebyanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. nga bwe bagamba nti ku mbaga tekubula musiiwuufu, ku basibe abawera 20,000 be twakafuna mu kiseera kino, abasukka mu 10 be batayagala kugoberera mateeka ga gavumenti ne pulezidenti nga bwe yalagira, ate nga tekyandibadde kyetaagisa. Kino ekintu kyateekebwawo okutaasa buli omu. Kati gwe ate n'oddamu n'osalawo nga bwe nabagamba nti ffe tetubakunga naye tubaaniriza. Njagala kuddamu kubakubira omulango. Ibo bw'onoddawo n'olowooza nti ogenda kukola fujjo tukulekeeyo, ebifo bikyaliyo. Katwegendereze, tusigale gye tuli. Ekirwadde kino kigenda, bwe tukirwanyisa kijja kugenda, naye lemma kuleetamu omugotteko mu kulwanyisa ekirwadde kino. Gye tunaakoma okuteekamu amaanyi n'okukwatira awamu ng'abasinga bwe tukola, kye tukyokwanguwa kubanga tuddayo mu mbeera. Kino byampulizigana nti tukimanyi nti ennamba 919 bw'ogikuba ekutwala mu minisitule y'ebyobulamu
nekulaga kiki nekugayidinga biki byolina okusaba oba na biki byolina okukola. Kati gavumenti yayongeddeyo, waliwo edize namba *260# oba kanyonyozi munyenye 260 Kadaala. Bakafulu bali kumbi. Enamba eno bw'ogikola ejja kukulaga biki by'oyagala. Oba oyagala namba ya RDC, oba oyagala kumanya biki ebifa ku disitulikiti yo, oba oyagala kuba ripooti mu liraanwa oyina bw'omwekengera. Ate na kino nkyongerezaako bannange, oyo gw'oteberezaamu kuba nti alina ekirwadde kino, si mulabe nti olina omukuba amayinja, si mulabe nti olina omukuba akatayimba. Mulwadde muyambe, tegeeza ebitongole ebikuuma ddembe, tegeeza ekitongole eky'ebyobulamu, kubanga oyo mulwadde alina okutaasibwa. Ate bw'otamutaasa ekirwadde kino kikola ki? Kitutambulamu ffenna. Mpozi n'akasembayo nti enamba yaffe ey'ekitongole eky'amakomera, gwe kolaba omusirikale w'amakomera nga yeeyisa ng'alina empisa ensiiwuufu mu buli ngeri, kuba enamba eno 0800 emunyanya 0800 emunyanya oba 144. Ogikuba enamba eno ojja kuddibwamu era tujja kudduka bunambiro tukangavula oyo okikwatako.